Wiki ewedde ekibuga Masaka kyagwamu nabe oluvannyuma lw'omugga Katonga okuwaguza ne gusala olwo ne gubona ekkubo lyonna nga tali muntu n'omu asobola kusala yadde. Wabula wano gavumenti yavaayo netegeeza nga bw'egenda okukola olutindo luno olwagwamu wakati wa wiki 2-3 olw'abantu badde mu kakkala by'emirimu gyabwe. Wabula bino bannakibiina kya DP bakiwakanyizza nga bagamba nti bagenda kumala gakola gadibenga lye. Bridge ya jinja bali batugamye tejja kugwa mu myaka ebiri naye mwala baibanga lye baamala obutale bwe bazenga bazimba bakuwa ebbanga naye ebbanga lyeyongeramu emyaka nga ebiri kati nga bana Uganda tetusobola kuba bamativu nti government kituufu ejja kubemaliriza bridge eyo mubanga eyo lyegambye. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekibiina kya Uganda Young Democrats Ismail Kiria bategeeza nga gavumenti bwe yandisaanye okusooka okuteekawo ekiyitiirwa ekyamangu motoka esobola okuyita nga bwe bakola. Gavumenti yalibadde eteeseewo fazaali alternative bridge eya metallic oba ey'ebyuma ng'eno bridge esobola okuyitwako emmotoka entonotono era ezitatusitudde nnyo obuzito naye nga abantu basobola okutambula era ne basoboka nga babadde bakikola. Kiri agamba nti mu kiseera kino emirimu gy'abantu mingi gifa olw'okubula we bayita okutwala ebyamaguzi n'okufuna abasuubuzi. Manyi bulungi nti saawa eno bizinensi zetulina e Masaka oba ku Masaka Road zaazingama olw'okuba nti motoka tezisasobola kutambula oba kuyita ku bridge eyo olw'obuzibu obwo. Kati awo ne tulaba nga abalina business kuikweta tebakyakola kubanga tewali motoka eyitawo. Wabula Kiria era mu ngeri y'emu yennyamidde olw'abakuumaddembe abatafuddeeyo okukola mulimu gwabwe osobola okunoonyereza ku baani abasindikira ababaka ebibaluwa ebibatiisatiisa okubawa ssente. Agamba nti bonga bana DP bennyamivu olw'embeera eno nga bwe gutali mulundi ogusoose okusindikira abantu ebibaluwa nga n'abamu kyababaviirako okuttibwa. Tuli bennyamivu nnyo nti saawa eno embeera eggwanga lye lituuseemu liri mu kazigizigi. Bwe kituuka ku mubaka wa paalamenti ng'asobola okuwandiikibwa ebbaluwa eno era n'atiisibwatiisibwa mu kitiibwa kye kati ani gwe batasobola kukiwandiikira. Gwe mulundi ogusoose abantu okuwandiikibwa ebibaluwa kyasookera mu basiraamu nga bakuwandiikira ekibaluwa n'ogamba nti tujja. Kiria agamba abakuumaddembe balina obukugu bonna obusobola okufuna abantu bano era n'abakubiriza okukola omulimu gwabwe. Kompyuta ya kikaaki era mu kizimbe ki n'essaawa enu ennamba z'essimu bwekukubira n'ogamba nti ennamba eno eri kuntiisatiisa security eyina capacity etegeera ennamba eyo eri mu ggwanga oba teri mu ggwanga. Ono era yennyamidde olw'ababaka abafulumira ku katambi mu paalamenti nga baliko ebikolwa bye bakola n'ategeeza nti si kyabuvunaanyizibwa era wano wasabidde sipiika wa paalamenti bano babakolereyo akasenge mwe bayinza okubikolera kuba si kyekyabatwalayo. Walabako akatambi akatambulira ddala ku mitimbagano nga kaliko ababaka nga basatu abaali mu paalamenti munda mwennyini omuteesereza nga bagezaako okukola ebikolwa bye twayise nga ebikolwa ebikolebwa mu kifo ekyekusifu. So n'olw'ensonga eyo tusaba sipiika omulungi Annette Anita Among osobole okukolayo akasenga akatono akababaka bano kuba tukimanyi bulungi nti oba oliawo ono kyamuguddeko kyamuyitiriddeko nnyo n'asobola okukikolawo naye tumanyi. Florence Nabale, Delta TV, Asokulumu.